Mukawefube w'okukendeeza obubenje ku nguudo, abasirikale b'ebidduka okuva ku poliisi ya Kampala mukadde bakoze ekikwekweto mwe bayoledde abantu 71 ababadde bavuga nga batamidde. Ecupa 5 ateeke wali bwe yakanywa ecupa 5 ate njagala bali sosisia. Ekikwekweto kino kitandise essaawa 6 ogw'ekiro ku nguudo okuli Old Kampala, Nabunya Road n'oluguudo oluyita ku Fufa House mu kiro ekikeseza olwaleero. Abasirikale obwedda bayimiriza emmotoka ne bakebera baddereeva b'ebidduka n'akapima obungi bw'omwenge omuntu w'abanywedde akakazibwako eri akawonyemu era ng'obwedda buli asangibwa ng'avuga atamidde ngasibwako empingo. Bangi balabiddwako nga beegayirira abasirikale okubasonyiwa ekitabataasizza bwe batyo ne balagira okulinnya kawangali ya poliisi. Obwedda ezibasomba okutuuka ku poliisi ya Kampala mukadde. Wabaddewo katemba, bakyala b'omu ku bakwatiddwa bwe bakubye abasirikale amabeere nga baagala bate bbaabwe abadde akwatiddwa olw'okuvuga ng'atamidde yadde nga nakyo tekimutaasizza era akwatiddwa n'atwalibwa. Ono era abadde tayagala kuwunya mukuuma ka poliisi n'erwanagana naye okutuusa lwe musibyeko empingo. Can you sit down? You don't joke with the people. When they tell you to sit, you sit. You will realize what you are. Tonkuba. Can you sit? Keep quiet. Just come, be designed. You leave him. What's on Cuba? Kakana. When I started to yambala, I was just a solo guangi. Stupid. You might say this is a solo musolo. Kakasa. Brown cockroach. Mobalala bakwatiddwa ye muyimbi David Lutalo naye agudde mu kikwekweto ng'ava okuyimba mu bivulu yadde ng'onasangiddwa kawerette nga tatamidde. Akabina katambula kapampala jangu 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 nakola ya basuti mwana naye ng'onyumye jangu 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 ato ya fandi ojja muyimba ojja mutaka bola yimba jangu wabira buwabizi wa Museveni ewakayihula Akuliddemu ekikwekweto kino AIP James Mugisha akubiriza abantu okwewala okuvuga nga batamidde naddala mu nnaku zino enkulu. Asabye abantu okufuna abaana abayambako nga badde ewaka nga bava mu bbaala. Twamutukubiriza abantu bonna bwaba omuntu anywedde ku mwenge afune driver omulala amuvuge amutwale ewaka nnaku zino enkulu zonna. Habat Kavuma yakusakidde eggulire lino ku Rabukede TV1.